Nenjagala okuwabula bantu baffe abavaayo ne balowooza okufa tteeka. Teri muntu afa mbu olw'okuba abadde musamize mbu ye tajja kufa. Bassebo ne bannyabo, okufa twakusangawo, ate buli muntu alina enfa ye gy'alina okufaamu. Kale ddeewo temumusalira musango nti afudde lwakuba abadde aliko amayembe, emizimu n'emisambwa. Eyo ebadde entuuko ye, abadde amanyi Mukama Katonda we mu buwangwa bwe, era y'ensonga lwaki tuli wano. Kale bassebo ne bannyabo, bwe tutyo bwe tuli. Mbeebaza okubeerawo. Nsaba Katonda w'abajjajja, gwe Baby Deo Star, emizimu, emisambwa, abalongo n'amayembe, oyo kyetonde Katonda wanga Namugereka Ggulu Liiso Ddene Serubaale Gulude Ndoboozi, bakuwa ekiwummulo ky'emirembe, emyoyo gy'abajjajjaabo gikulinde mu ssaalaaliro ly'emyoyo. Weewaawo. Jjajja Jjumba, ogamba nti no mugenda kukola emikolo gyonna egy'ennono, okusinziira ddala okutandikira ku mukolo gw'okoze, akulaba yandiyagadde okumanya mukolo ki era mugenda kikola mu ngeri ki? Mu kuwerekera omugenzi ono, tugenda kumuwerekera mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono, era olw'okuba nti abadde mukongozi w'abajjajjaabe, tugenda kumukolako emikolo egy'okumufuuyira amakondeere, egy'okumufuuyira eŋŋombe. Tugenda kumukolako emikolo okumwetooloola bakabona bonna nga tumwetooloola emirundi 9. Tugenda kumukolako emikolo egyoleka egijja omuzimu emagombe okugukomyawo mu nnyumba yaagwo. Tugenda kumukolako emikolo mu kumuziika. Tagenda kuziikibwa nga muntu wa bulijjo, kubanga abadde kabona mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Mu kumuziika tugenda kumuteekako embugo 7, era tugenda kufukamira emirundi 7 ku lw'omutukuvu Ssewamala Musoke emagombe. Tondizi mukwaya egenda kubeerawo ng'eyimba bulungi, era okuziika kuno kugenda kuba kwa byafaayo. Nsuubira mu Uganda tebakulabangako, kubanga tweteeseteese bulungi okuva lwe yagenza. Obwedda tuli mu kukola enteekateeka, kwaya nga eri mu nteekateeka, bakabona bonna, abantu bonna bakutte ekkubo bajja, abasawo b'ekinnansi, ffenna tugenda kukola emikolo egy'obuwangwa n'ennono nga bw'abadde munnabyabuwangwa. Ebirala sobola binnyonnyola wano, wabula mujja kuba mubiraba, kubanga byonna tugenda kubikola nammwe. Weewaawo. Nabo nkwatireko njala. Abasawo bajja. Tubadde tulina communication emala, kubanga tubudde we yafudde nga naffe tuli wala, tetubadde kumpi naye. Bannaffe bonna basimbula, bakolaki, bajja. Era mu kitundu eky'obulombolombo kyonna kyeyagala tumuziikemu, kyonna kyetugenda, byonna nga bwe yabikugamba, byonna nga bwe yabikugamba, era ogenda kubitula tugoberere kitugoberere kyotuuke. Sound omulaba watambula ajja. Nedda, kati bonna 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 bagenda kujja butereevu. Okay, nkwaniriza yenna ali ku promotions, ali ku BTM Television. Olunaku olwaleero bigambo bya nyiike, ebigambo tebiyiwa misana kabululu olwa omugenzi atuvuddeko olunaku olwaleero, nga si mulala omuyimbi Baby Deo Star Sabaswa. Olunaku olwaleero omusajja gwe nninaanye y'omu ku batwala ennono mu Uganda, era ng'agenda kuba nga atwanjulira Olw'ensonga nti Bebe Deo yali yasalawo.